Nkwanirizako ugwe munnange achaje ko middeko ensi Buganda anti munnange ensi Buganda okuno okwe kwaffe kabanda msoke owenna balanga obukoba chagwe akala matendo nze kubuzako natera olunaku olwaleero kansubire nti munnange oli bulungi munnange olunaku olwaleero nkutuusaako ekika ekyengabi Yei, echika echengabi, echengulete dena teira olunako olwaleero. Abaana abo abeddira engabi, akabiro kabwe jerengesa. Munnange ne jerengesa, buti bubera mubisaka kutale engabi bujiwomera nnyo okukamala. Jerengesa, eke kabiro kabaana abeddira engabi. Omutaka owechika echengabi ye nsamba ebuwanda wali mu maokota nsamba ebuwanda mu maokota ye mukulu wechika echengabi era nga jino jemibala jabwe abeddira engabi bakuba emibala jino ntadde kaddu ya ntadde kaddu ya kali kutanda ne kakusula oba ne kakutwala mu bengabi abasambaganyi ya ejo jemibala jabengabi munnange emirimu jabengabi mu bwakabaka bwa Buganda jejino muwonge owejjalamba ye yali musenero wa kabaka era ogw'obusenero ogwo nagwo gwabwe mutaawe ye yali omusumba wa kabaka kintu eyalundanga enteze owulidde era yayitibwanga nsikombi mutaawe ye yali omusumba wa kabaka kintu yeyalundanga enteze era ng'ayitibwa nsikombi abengabi ya mutaawe ennandu agudde be bayunzi ba kabaka abayitibwa abachondwa abachondwa bebo no abengabi ya mutaawe ennandu agudde owulidde ebyo nno byebisaamusaamu ebikwata ku kika ekyengabi nzikiriza nja kudda mu kitundu ekirala ng'ate nkuwa amannya agatuumwa abaana abo abengabi ab'obuwala ko n'ab'obulenzi ayi Katonda akuuma Nnamulondo.